Katuga tandikirewo olunako lwalero eno news pack chano twagala okubeera nti mukwano twegattako tubeerenga twagaliza amazaalibwa amalungi omuyimbi omukyala Juliana Kanyomozi munange lero mazaalibwa ge yazaalibwa enaku za mwezi nga 27 omwezi guno ogwa November sijja kubulira nti awezeze emyaka bwejiti ne bwejiti na yenga bambi katumwagalize amazaalibwa amalungi wabale kubanti noje kumiteko manji getukulete de olunaku olwalero atuagala osoke osubscribinge ku YouTube channel ya feno atolu vanyuma obedengo nyiga akadeka notification baba kutegeza buli retuba tutade yo ama ule comment section welinyo osobola okubanti no olekawo obubakabo atela mukwano n'okubanti no video eno ojilaikinga munange oluvanyuma lw'okubeera nti no Pastor Bugingo ebya koti yete yabifuddeko ndoza jali tebina makulu munange ono yagenze nabanga akyala mubazadde ba mukyala we Susan Makula era munange nga twakuwadde amawulire okukyala kwo kwabadde kw'amaanyi ddiko kwambala byonna byabadde bya kirasi nyonyonyonyo nenga jukira ntino omusango gwabwe ne Teddy Bugingo gukyali mu kkooti era nga Teddy yakyalemedde konti Teddy kumuwa divorce kale no mukwano abantu ab'enjawulo bavuddeyo kubeera nti bakolokota ekikolwa ky'omusumba Bugingo kyeyakoze ekyokuba nti no yayisiza mu kkooti amaaso n'agenda mu maaso n'okuba nti no akyala oba akola emikolo nga n'omusango tegunaba kuba nti no gusalibwa abamu ku abo bavuddeyo ye Dr. T. Amale ono n'avuddeyo n'akolokota omusumba Bugingo onagamye nti Bugingo azenga abasomesa era nga ababuulira nti si kirungi kuba nti no bawasa abakyala ab'okubiri era ono n'agamba nti ekyokuba nti ono yavuddeyo ate n'abanga akola ekintu kyekimu akiraga nti munanfuusi nnyo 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 naye nga tetunaba kubanga tukuwa Dr. T. Amale katusooke tube nga tukuzaako emabega ku bigambo Pastor Bugingo bye yayogera ku bantu bano bakubasumba ab'enjawulo abasuulawo bakyala baabwe Yes, oye Pastor Bugingo, kakati no wano Dr. T, we ya sinziri de, na vayo na akola video ya badenka ambwe. Naga manti, echimwe unyisa, kwekula manti na wasumba, befude chesiriki de, munsonga zino eza Pastor Bugingo. Onayaga menti, sawa yeno, okubanti no bavayo, okuvumirira ebikolwa ngabino. Katuberenga tumufuna, na woberenga omwe ulirako. Pastor Bugingo yatugambanga nti towasanga mukazi wakubiri nga abaana abatonga tuwulira oba namu abaana abato be baliwa omulembo omuto myaka 30 n'okukawansi tubeera tukyali baana bato taata waffe Bugingo yatugamba towasanga mukazi wakubiri omukazi nankubadde akoze eki omugumiikiriza ne mutereeza ensonga katate ye yawasizza omulala obwo bunanfuusi basumba bameka abavuddeyo kyogerako kati katonda yewuunyisa mu ngeri gy'akolamu ebintu
Bwalaba nga wabuze, ngaleete endogo yi, gendo some numbers 22. Katonda asobola okukozesa endogo yi. Katonda asobola okukozesa omuntu omulala gw'otasuubira, abasumba, ba aposo, ababuulizi b'enjiri, ba bishop, ba pastor, bwe basirika, ba men of God, women of God, bwe basirika. Katonda ngaleeta Dr. Tia male ku volongoto ng'ababuulira. Ekyo bwe mukitunuulira ne mukisaagisa, obufumbo bwaffe nabwo buli mmatigga kubanga omusajja yafukibwako amafuta nga Pastor Bugingo. Bw'aba asobola okutabuka ne mukyala we n'awasa omukazi owookubiri, emisana ttuku, ensi n'emuwagira, naawe gwe batamanyi ataliko mafuta, bagenda kujolonga bakufumite n'ekiso. Ababuulizi b'enjiri muliwa, babishopu muliwa, bevangelisi muliwa, men of God muliwa, basimanya ba intercessors, where are you? Buli muntu alina social media page ze, buli omwaka wange. Nze nti ebivumo kubanga bomuna ayogera. Abantu bajja kudduka mu makanisa kati ze sina kanisa. Walona abantu isa. Akakana tulinze comedy ya demo tulabeje kana akolera muganda wange. Nze je nkolera manyiyo tewali muntu mu bantu bonna be nkolera mu comedy. Temuli muntu musirusirwa aswa kunga sukira chupa ku stage. Nedda. Nze kati nkibagamba Pastor Bugingo ali mu bwenzi. N'abasabire uwe ekyo kigunda. Eyo nkuuka mubuke buke mukolo bukolo moni bonabo mumaleyo mulinye mutaka mubuke buke service efuke ya makula byonna mubikole oba awasa oba akole embaga oba asala balongo ya manyi ensonga yali emu ya kukiriza nti bandanga makaga ngigatabuka ne kubanga Uganda mulimu abantu abatagala kukakana buli omwa yagala kutambuza budamunga bwayagadde. That's the problem. Natunulide Pastor Manjeri, mama wange mulamba, miaka 5 mugumu, ali ku TV, ayogera ebintu ebiswaza abaana be, yeswaza, aswaze kanisa ye, aswaze omwami we, hata aswaze kanisa yonna n'obulokole. Kali n'osanga abasiru ababiwagira, Dr. T, lwaki weefuula omugezi? Nze bwentyo, kati nze kanneefuula omugezi, kasasi we mudde. Eyo nga tuvuddeyo bannayuganda batabukidde omuyimbi Julie Mutesasira olwa video gye yataddeyo ku mutimbagano. Mu video eno yabadde ali n'omukyala gwe tutanaba kuba nti no tutegeera amannya ge, wabula nga mu background mwabaddemu oluyimba lwa Geoffrey Lutaya olugamba nti endagaano ya love yaffe. Okitegedde kakati no bannayuganda wano bwe basinziridde ne bavaayo ne babeera nga bamusabula. Basabudde Julie Mutesasira ne bamugamba nti omuyimbi wa gospel ekikolwa ky'okuba nti no mu video eno kubanga oluyimba olwabadde mu background lwabadde lwa love kiraga nti omukyala gwe yabadde naye mu video nti yandibanga mukyala we nga we bize byogerwa nti no ono yandibanga lesbian. Wanono bannayuganda ba sinziridde okuba nti no bamusabula. Basabudde Julie Mutesasira. Kakati okusinzira kuli Lydia the twin of Donna Gamanti na yesitani olinettima oyo bwate bwe yagambye. Atono mulungi George of Donna Gamanti, so she's the wife, okay, bwate oyo naye bwe yagambye. Atenga Adija Nakawesi yagambye nti obulungi bwo bwafa kikale. Bannayuganda basabudde Julie Mutesasira naye tetunaba kubanga tutegeera ddala omuntu ali mu video yani ne baba na Uganda tebeetaaga kumanya kasita bawulidde akayimba nga ka mukwano ne batandikirawo kubeera nti no bamusabula. Naffe mukwano katubeere nga tukuwa video eno naye tuyambe buyambi tomusabula. Cheba mukoze kimala bambi. Video tuyinza okuba nti na tutukuzanyira adobozi olw'ensonga ya copyright naye twagala kutegeeza nti munanga yabadde atambulira mulimbo lwa Geoffrey Lutaya ngali ne mukyala we Irene Namatovu. Mulimbo olugamba nti alibani oyo ali ku nkyaya nedda ze simulabawo. Oluyimbo olwo ndowooza fenna tulumanyi bulungi nga bwate no bwe yeemoola ne bannayuganda musabula. Omulaba bwe yeemoola nga alumya ye. Alumya bannayuganda bamwogerera. Oye muyimbi Julie Mutesasira omuyimbi wa gospel. Talibani oyo ali ku nkyaya. Nedanze simulaba. Okitegeera.
Eyonga tuvudeo mkwana maulide simalunji, elimuna maulide wa NBS, aitibwa Samsoni Kasumba Mulunda. Bambi ono yafunye akabenje ngebifana nyi bobidaba, yafunye akabenje. Wablanga maulide te getufuna wanoku News Park Channel, galaganti ono agenda akuba akumatu. Tuongelo kubedanga tumusabida Samsoni Kasumba Mulunda. Bwete wetutambude obade mulabi mulunji wabale kwe kumira ku News Park Channel. Tewera bilo kubantino onyiga kadeka notification baba kutegeza. Bulirwe tuba tutadeyo amaulide atela tova kumukutugunonga tusose kusubscribinga. Bela mulunji wela wawe kumira kweno yuka tujagena maso no kubantino tukuletida amaulide aga kagwawo.